Nabalese mutukazi naye maama aganye obululu okukankana. Tagenda kukolima. Namukola ki lwaki tangamba kye namukola nenkiriyirira okusinga okunkolimiranga buli lunaku nankunamira buli lunaku nakola atya. Kiki? Yali bwereere bute era n'akutama n'agira bw'ati akabina nange nenkutama nenkakola ne bagamba kyakola kyoba okola. Maama. Kye nalina okukola kinange obulamu bwampa amazima ga Katonda ne ssebo ne nnyabo abaafa edda abali wano. Naye kye nadda eno nange kye nakola okukola bwa nange nenkunama. Maama neyambula. Maama yeeyambula ngoye mbu nkolimira akaana ke ako akali ku booda. Abantu bangi abakulu abaaliwo ne bamugamba by'okola tebiriyo ne baŋŋamba naawe ejjamu era nange nazijjamu. Nensigala bute nandaweya ne ngiwanika ku kitooke. Nammwe muleke. Ne ngiwanika ku kitooke ne mugamba kati ky'okola kye nkola kuba si gwe gusoose. Naye yali ayambadde munda. Nga akapale akomunda yakalina. Nja kugamba tekaalimu. Kuba weero byonna bya nsonyi. Tekaalimu. Kiki? Yali bwereere bute. Era n'akutama n'agira bw'ati akabina nange nenkutama nenkakola ne bagamba kyakola ky'oba okola. Maama. Ffenna twayolesa obwengula. Oyo omwana wange bw'oya oyo yandabye nekuntimba timba sikirabangako bukyangiroota oyo sirabanga kutimba naloota ndoote nga bangobye nsuza ebweru wano oyo bantunza nentungibwa enena oyo waliwo ekizibu ekijja nva eno bwe nti ono ono ali wali waliwo ekizibu ekijja kyesagalira ddala wano sagala kizibu ekizibu kikyo kijja gwe kizibu nze kizibu era nadda eno bwati nengenda nentuula ekizibu mbagala ekizibu ate mukeka konze kangwebakeko era wenatuula eyo nebaka yali atudde wennyini we yafa ono ekizibu kikyo mbogera buli kiseera nga mbagamba babindeetera babindeetera era ne bangamba toddayo toddemanga. Ababireeta bafaaki bakwagala nnyo baagala kukutaasa. Ono ye musiru. Mwana wange ono mwana wange mwana wange oba avaawo nankuba pe ono mwana wange tajja kukuba mwana wange. Kati olwamala n'atuula ku mwanyi ku fulusi ekimu n'aŋŋamba maama nzize ekyendeesa okimanyi konze nedda nzize kunzaalukuka konze wange nti nzize kunzaalukuka. Nsonga ki gy'akuwa omuzaalukuke? Nsonga ki omwana gye yawa? Saamuddamu kigambo n'ekyo nagenda nemmenya emiggo egyo. Nali nsuubulanga nku ng'emmotoka zibeera awo zikima wano enku. Naleeta emiggo egyo ebiri ne musimba emiggo guno ogumu ne ngumugamba guugwo ogwokubiri guuguno kati tukubagane. Kitegeeza tewajjayo jambiya. Amazima ga ssebo ne nnyabo James Muki yeebase wano ali wali mmanju sijjangayo ku mbazzi Owulidde maama yadde kyayogera? amajambiya. Alina ebimunyiiza. Mama atalina mmange nga mmange ajogerera amafuukule Kankana. lunaku kunkolimira. Tagenda tagenda kuddamu kukolimira. Simukolimiranga nako. Nalyaki nabalese mutukazi naye maama aganye obululu okukankana. Tagenda kukolima. Namukola ki lwaki tangamba kye namukola nenkiriyirira okusinga okunkolimiranga buli lunaku nankunamira buli lunaku nakola atya. Nali mukolimiddeko emirundi emeka? Takana. Bato bange tukwatagana naye tayagala nkwatagane na bato bange. Ate gwe ononjagala otya? Gwe tonjagala ate nga bato bange batobo. Akwagala. Anywa walagi. Nkwaniza nnyo omulungi atulaba Delta TV Calling Nassali. Ebintu bizibu akati nno wotulabira wano tuli ku kyalo Masaaba sayidze n'enkoko njeru nga tuzze okulaba tuzze okuwuliriza tuzze oba oli awo okutabaganya nsonga za maama kukunamira mwana. Ebintu bingi ebituuka ku bantu eyo era ebibatuukako ne musirika kubanga ekyokukola muba temukimanyi. Obulumi obubeerawo wakati w'omwana n'omuzadde buba bw'amaanyi nti akaseera katuuka oyagala toyagala kutera okubeerako eyeemenya n'agamba mu butuufu ki nedda kino tekyandisaanidde kubeera bwe kiti. Abaffe bazadde mwatandika ddi okubanga musobola okulaga obwereere bwammwe abaana bammwe? Nsonga ki z'oyinza okulowoozaako omwana z'ayinza kangeze oba ekikyamu kyayinza okuba ng'akoze omuzadde okutuuka oba okumutuusa mu mbeera efaanaganako bwetyo. Nzize wano w'otulabira ndi ne Ssaalongo Sserubiri Seruma Mike. Seruma. Seruma Mike nga munnange ye ebya maama byamusobera. Kiki ekyatuukawo, kiki ekiriwo y'emboozi gye tugendamu. Saagala ogisubwe kubanga ebyokuyiga bingi. Kwaniriza nnyo ssebo. Kale maama wange. Nange nsanyusa okubalaba ku kyalo kino. Ssebo. Obulamu bulungi? Obulamu bweyagala. Naye mpita mu kunyigirizibwa mu birowoozo n'omutima gwange, obwongo bwange bwafeitinga. Maama neyeyambula. Maama yeeyambula ngoye mbu nkolimira akaana ke ako akali ku booda. Sikaagala biki biki. Taata ono be baakwata engoye okozesa. Oyo muto wange mwannyinaze n'adduka embiro. Tannange. Abantu bangi abakulu abaaliwo ne bamugamba by'okola tebiriyo ne baŋŋamba naawe ejjamu era nange nazijjamu. Nensigala bute nandaweya ne ngiwanika ku kitooke. Nammwe muleke. Ne ngiwanika ku kitooke ne mugamba kati ky'okola kye nkola. Kuba si gwe gusoose. Naye yali ayambadde munda. Nga akapale akomunda yakalina. Nja kugamba tekaalimu. Kuba weero byonna bya nsonyi. Tekaalimu. Kiki? Yali bwereere bute. Era n'akutama n'agira bw'ati akabina. Nange ne nkutama ne nkakola. Ne bagamba kyakola ky'oba okola. Maama. Ffenna twayolesa obwengula. Naye ebyo byonna bwe twavaawo nafuna abantu abakulu ne bannogera omuddo ne naaba ne baŋŋamba maama wo toddanga mukwatagana naye mwenenye. Era okuva mu mwaka gwa 2019 nze mbadde sinyumya na maama nga namwenenya completely and also seetaaga mmanya. Maama wange yatandika mpola okuntumira abantu. Tunda ebyennyanja awulira n'aweereza mesegi n'afuna namba yange ey'essimu kuba n'essimu nali nakyusa ne kuno nga navaako. Natandika okunsikasika. Naki bangi abantu be yantumira bangi nagaana. Kati mbadde mpita ayita eyo ngenda we mbuuza ku bantu ono ono n'oli. Wensangidde ne nani agambye mutabani wo bamuyita Serubiri. Nasibu? Aa. Ani? Serubiri. Agambye Serubiri. Anti wali Serubiri, Serubiri yafa dda yabula. Yabula. Mutabani wa? Ha? Mutabani Serubiri. Serubiri yabula dda yabula Bamuteekako bubuzi. obukadde Yabula abiri. bubuzi oyo Serubiri yabula bubuzi. Yabula bubuzi mu nsi Alina eno. n'abaana bakulu benkananga omwana nti oyo. Oh, Serubiri. Omusanze. Mukubo. Serubiri yabula. Tewali Tubalike. batabani be mpozi batabani be. Abaana kwe bali baweranga 5 oba 6. Nga nze mpozi Nasibu oba Yasiini. Abadde avuga box. Box etya? Ey'emigaati. Serubiri yabula bubuzi. Serubiri yabula dda. Serubiri yabula. Yabula. Bubuzi. Kiki? Teyaziikibwa, tewali amanyi malaalo ge, tewali biki. Serubiri yabula. Bubuzi. Naye nga mutabani wo. Nze mukono. Oyo weewa Katabira, mutabani wa Katabira. Wa Katabira. Katabira yalwo. Yafa, yafa dda eyo muzeeyi yafa naye musajja muyivu bulungi mumanyirivu musajja mukulu yali musajja musawo Muganda. Ani? Katabira. Nga azaala Serubiri. Serubiri Katabira yazaala Serubiri. Kati ebbaala eri wali Enkukunjiru bagiyita Katabira bba. Kiyimba. Katabira yali musawo Muganda. Yazaala Serubiri. Yazaala Serubiri. Serubiri yabula bubuzi. Ye Serubiri ani? Serubiri John. Serubiri John? Si Serubiri Maaka. Mike. Mike. Buuza mulala mpozi. Awo tetubimanyi. Ekyo kitegedde bulungi. Eh. Yoyo Serubiri Mike. Bamuzaalawa. Busansula wansi eri ku Kibugujju ku Kirayire ku Kibugujju Kibugujju gwe baza Kibugujju yazaala dokita aa azaala ani omu Kibugujju azaala Kayita yazaala Kayita wamma yabula myaka emeka giweze omukaaga kukuba eri giweze mu Serubiri era nze mbadde nzija noonya nga muganda we muganda we yaani baganda be bangi baganda be bangi na Nasibu nani Nasibu oyo mwana wange nze gwoli naye wano Nasibu mwana wo wange ne Yasini mwana wange nani omulala abaana bange abange Nalwadda Yasini Nasibu Kibuuka nze nje baana bange ate nga bw'omanyi abakyala tugenda tugirawo ekitooto si bataata omu kuba bano bana Nakibuule Nalwadda Ssekibuule ne Kisekka Kisekka ono atunda bagiya binyeebwa bagiya binyeebwa mawogola kati ono Nasibu ye naye ali gyali kati ono Nalwadda naye ali eyo gyali simanyi Kawaalawa ono Kadija yeegwende naye kaakati oyo Serubiri oyo kankuwa olugambo Serubiri oyo twamusanze anti tunoonya ebintu bya Kafeero tukola bwe tuti tubuuza kino nakino n'agamba mmwe muli awo namulaze namulaze ekifaananyi nze nnoonya ono omukyala negampa amawulire ga Kafeero n'agamba oyo maama wange naye omutima gunnuma sirika sikwatagana na maama wange ye Seruuma erinnya mbadde ndyerabidde Seruuma Seruuma ali wano waggulu awo ate bw'oyogedde nti nno yabula Serubiri oŋŋambye Serubiri ama Seruuma ono gw'oŋŋamba Seruuma ono Seruuma alina aha aleeta byennyanja omwana naganze njagala maama wange naye maama wange yankyawa okufa obufi neŋŋamba olimba omukyala gwe nalabye ng'ayogera bulungi mbusiru kiki ekyatuukawo omwana wange mwagala era mudduukirira mu buli kimu naye bw'agamba nti tanjagalira ddala ddala mwana ato nampagalira n'ejjambiya era ngirindiridde obudde bwonna byali bituufu ebyejjambiya si byali si byali wabula nti bituufu yakwagala ejjambiya agiwagala nakati agiwagala nga ki obuzibu era buli ava kuki kuyitaawo bw'atyo tambuuza nze tambuuza Lwaki ye mwana tabuuza? owange ddala namuzaala 1980 nandabe nazaala Nakingi 81 81 omwezi gwokuna 81 omwezi gwokuna ennaku ago essaawa ezo nenzaala oyo 81 omwezi gwokuna essaawa 8 oyo ennaku aga oyo oyo omulabyeko awo namulabye nga nzija omulabye omulabyeko aleeta obwennyanja mwana wange era mwana wange woku wampadde emboozi nempulira bubi nnyo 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 ne mugamba Yamanya nzije eno ebizibu nnoonya bye. maama ono Bw'aliba njagala ajja kunda ajja kunja naye nga nze namulaga ne gy'azaalibwa azaalibwa Namawojjolo wali ku nkoko Kiki kiki yava ku kyokuba nga wagala ejjambiya ku maama amuzaalira ddala? Oyo omwana yamanyi ebizibu bye. Simunaako nnooma yonna. Era simunaako buzibu bwonna. Era bw'aba aguddeko akazibu. Eh? Abaana bano be nkugambye Kibuuka, Nasibu, Yasiini, Nalwadda, Kadija. Eh? Bonna bonna bamuyamba. Bamuyamba. Naye kati tulindirira kimu ekisembayo. Jambiya. Nze antemetema nzijeyo afune ekirabo. Nga wetuli. Bamusuubiza ekirabo. Eh. Ye kyansuubiza. Ye kyansuubiza okuntema. Okutema. Awa nsonga ki? Taata yali agimpadde. Yagiwagala ng'oli awo olaba. Sigirabangako. Obiwulira buwulizi. Naye jjukira alina emisango ebintuntu alina ebintuntu bye yakola eyo n'ajja n'abeera ku kyalo kuno. Bw'abeera ku kyalo kuno ne ŋŋamba omwana wange lwaki abonabona. Emboozi ze kijja kukumalirayo. Tofaayo. Tofaayo. Omwana wange lwaki abonabona? Nemufunira ennyumba bampa ennyumba omwami yali wali mukwano gwange nfira bulago bwe yafa ne bampa ennyumba eyo ne ngikuuma bwe ngikuuma ne ŋŋamba ye naasula eno n'eno sisula eno n'eno. Ne mugamba mwana wange ennyumba yiiyo. Yiiyo jangu eyo nga yasaze ebisangosango bye simanyi. Ennyumba jangu mwana wange. Tosula wa muganda wo kukuleetera bizibu. Omukazi oli omusajja oli yakaleeta mukazi we naye mugole. Ogenda osule wali. Aa jangu ennyumba yiino ne mufunira ennyumba. Mufunira ennyumba. Kati abaddemu abaddemu abaddemu. Omwana wange nze ekiri ku bwongo bwe sikitegeera. Oba mizimu gy'ewaabwe oba misambwa gy'ewaabwe. Ewaabwe gyebiri gye wamuzaala. Gye namuzaala? Naye nsooke mbuuze maama wange. Eyo waliwo omuntu ayitibwa omuganda oba Nga kabe tebiriiyo. munnamawanga nga tebiriiyo. Gyebiri. Omwana wange ategeera bulungi, omwana wange alina emikisa gya ssente, omwana wange mukozi, omwana wange si mubbi. Naye nze ndabanga Waliwo ekikyamu. Awali ekikyamu. Mwali mutuddeko mwenna ne mukyogerako ekyo. Obulungi. Obulungi. Ne mutuuka wa? N'akomawo n'ayagala okunkuba. Kati nga kubira ki? Kati nze nga nze omuzadde nazaala mubiri. Nazaala mwoyo. Kati ekimulimu kiri mu ye. Ekiri mu mutima gwe kiki. Agamba maama anyiiga nnyo n'atuuka n'okunkunamira. Ne ŋŋamba ekiki? Okay, yabigambye. Yabikunyumiriza? Emboozi mpanvu eyo bannaye. Kati mmwe mugireese wano. Si yonna eno obudde. Aa toyonona budde. Kubanga nze mugambye omuzadde tasobya olina okwetondera maama. Twetonderegana dda ate nga kyali ku nze nze kyennyini kubanga bwe yajjanga namuzaala namawojjolo naye ate era ebiseera bye ebisinga byonna byonna n'obulamu bwe byonna biri kuwa lwaki ate ali kuno nze omubi kwendi nze omubi ate era ajja kuno ate abaana bange ate era be bamuyamba mbyogera ntegeera sitamidde naye lwakuba nnywamu. Kakati omwana oyo yaleeta obuzibu, waliwo obuzibuzibu, waliwo obuzibuzibu bwaliwo. Kale omwana najjamu engoye ye mwennyini. Bagamba nti ennyanja ekutta okola ki? Ogimira. Ennyanja ekutta ogimira. Omwana oyo mwana muto nze muzaala naye asinga obukulu lwaki? Sikibuuza ng'ate gwe wakiri kyembuuzizza gwe oba ombuuza nti lwaki? Lwaki? Ssaalongo yazaala abaana aba obulungi. Abaana aba nze sizaalanga ku balongo. Kati ye ansinga ki? Kyenkana obukulu. Ansinga obukulu lwa nsonga nze sizaalanga ku balongo ate bagamba abalongo k'obe musajja ng'oli ofa oba otya nga bakwagadde gwe bakola ki? Bakuzingako. Bakuzinga. Kati nze mmalire nalowooza ekintu ekyo emizimu gyattu nange gyannyamba. Kuba teri muntu mulamu. Tuliba tutambula bwe tuti naye tuli bafu tutambula n'emizimu egitutambulirako. Omwana nga yeeyambula ngoye. Gwe ŋŋambye mbyogere. Njogera tekina buzibu. Nga yeeyambula ngoye. Nalina kukola ki? Ajja akadindiri akakutte wano bw'ati. Twaliwo n'abakyala balinga babiri. Akakutte. Kye nalina okukola kinange obulamu bwampa amazima ga Katonda ne ssebo ne nnyabo abaafa edda abali wano. Naye kye nadda eno nange kye nakola okukola bwa muga Katonda okusula ne kitange yeebase emagombe James Miti mutabani w'ebisaniya binywera. Wangi? Enkulimbanga nywa tabama tosompanda ku ttaka. Eh? Nange nenkunama. Ati yakoma okwera n'agamba nti ho maama yakula naye anaddamu n'anjira nenja mutabangulira ddala amazima gennyini njogerera ddala anti obimbuuzizza kitegeeza yabikolikoze ki yabikubuulidde kyabikubuulidde. Wamusuubiza ejjambiya. Alina obujulizi. Nti obujulizi we buli maama? Mbulina. Abulina. Muveeyo obujulizi. Maama tu. Sebuvaayo nti tumanyi nti sikyogerangako. Kati maama wange okuba n'ekkonde ery'ejjambiya gye ndi nga nze sikirina. Waliwo obutakkaanya obwasooka, waliwo obutakkaanya obwokubiri, waliwo obutakkaanya obwokusatu. Sajjayo jjambiya leero lwe nabyo gijjayo. Mpola mpola Obujulizi awo buba buvaayo oli nannumiriza newa we namubuulirira ebyo nti ngenda tema Nakiwu maama wange. Kugamba maama wange asigale nga mwerufu naye nsigale nga ndi mwerufu. Oba okiraba? Ffenna tubeere b'amazima. Okusinga ewa Chairman eri ensonga. Nze njagala kutema maama era ŋŋwana nve ku kitundu kuno. Sigendangayo nze. Ensonga gye ziri. Ani yaziteekayo? Ani yaziteekayo? Landiroodi wange be baaziteekayo nga bali ne maama wange. Era Chairman aŋŋamba. Chairman aŋŋamba bakwetaaga mwerosi era nabeerawo. Ne bakuba amasimu baagaana okukwata essimu balandiroodi bange. Maama n'akuba Chairman n'akuba oba ku ssimu y'ono ono naye teyakwata. Oba yamala is it Chairman agamba yajja naye ng'ono oba taliiwo. Nze ne mugamba mpiseewo nga maama waali n'aŋŋamba taliiwo. Kakati landiroodi we twakoma ndowooza nakunyonnyoddewo nti nina osasula enju. Nziramu mbakubira ng'ogw'omusanvu guno ogw'omukaaga tegunnatandika. Kaakati ekyenju kiri kitya nti linda Chairman ajja okuwa ekisembayo. Ŋŋamba Chairman baŋŋambye ggwe nti nze okuva lwe baawaaba ne tubalindirira olunaku lwe baali bagambye okujja tebajja tewali information yonna kati ndi mu bbanga bwe nti baŋŋaana okulima era ekyo twali twakikaanyaako ne maama wange nkigambye. Ne ŋŋamba omukazi kajjewo emmere taddamu kulima. Ne mbuuza kakati okuva wano awaka bwe wati okudda ku ttooyi era maama yana nti awo ojja kulima era ne tukkaanya. Ng'omukazi aggyawo mmere ya myezi 6 muwogo wa myezi 6 talwa era n'omu kati aliibwa. Ekiza emyezi 6 giba teginnaggwako bulungi. Teginnaba nakuggwako. Okay. Owulidde ebijanjaalo byo byavaawo dda. So kakati landiroodi mbalindira bangamba bagenda kungerekera renti bangamba ojja kulaba Chairman. Eno toddamu kubayo ssimu. Kwega biri awo byakubuzabuza sibitegeera. Kyakubiri awaka njagala obeerawo. Ate kyakubiri awaka wali si wange era nsobola ovaawo. Ate nze siremerangawo ku waka wange. Kubeera ne we nasooka okubeera baali bampaawo buwi kubeera. Kati maama mubuulire about ewakaawo kiki ky'omwagaza? Awaka? Nze kankugambe bino nga bwe nkunyonnyodde. Awaka wali sirina kyenjagala wabula kyenjagalawo kati kiri kimu mmere yaffe eveewo era ngenda sengukawo. Nkuuma mmere yange weevaawo nvaawo. Bwe baba kye basalawo nti nveewo bankooye bwe baba kyanjagala wera osobola obeerawo sirina buzibu. Kakati ekirala nze kyensinga okwagala ku maama ku butakkaanya obuzze bubaawo. Kubanga ne wali wetuli wetukaayanira si waffe essaawa yonna nabali bateesa byalumbe. Obutakkaanya obuzze bubaawo maama wange mwagala. Maama wange kunyonyodde yanzijanjaba eriiso lino. Mu bulumi omusana gwali gwaka ssente yazijja wa Ssentongo. Maama wange bingi byazankolera simulinaako buzibu. Naye lwaki maama wange ankola ebitajja n'anjogerera n'atuuka n'okwogera ekigambo nti maama yagula goloofa eri eyo ebbanga yagula ebibanja ddene n'azimba goloofa byonna byentuukako. Maama wange anjagala mbuulire olwaleero kuba twali tutuddeko mu miitingi bweti. Ne maama wange mbadde simubuuzangako kibuuzo kino, kati olwaleero nkibuuza, yanzaala oba si yanzaala? Waba si yanzaala, nze mwesibako. Bw'aba yanzaala, lwaki ankola ebyo ebitasaanidde omuli n'okwogera? E maama yaleeta omukazi, kakati anti yajja kuzaala, wuuyo tali bubuto, kale azaale nnyo. Mukyala wange ali bubuto, alya, bayinza n'omukuyitira N'omujulizi. nti azaale. Wambuuza ekyasoose. Azaale. Wambuuza ekyasoose, kati nange nkubuuza, waliwo omujulizi akyogera Webali aboogera. Aye saagala ogambe nti waliwo Webali aboogera. aboogera. Nze nina omujulizi ayinza okugamba nti yaŋŋamba nti toddayo wa Seruma, ajja kutematema. Okiwulya wetwasoose? Kati ekyo waliwo omujulizi. Kati maama, olina omujulizi ku ekyo? So, nono mwana wo agamba alina omujulizi. N'omujulizi Waali. Agamba nayogera ekyo. Waali, naye nga nze wamma Tukoze kyenjagala tutya okwesonyiwa Maama. ku kitundu kuno okubeera Ndowooza okiwulira nze ekyo nsenguke? Okiwulidde? Anti Eyo yensonga erimu ero seera nve kuno, muviire ku kyalo, ŋŋende mpanganguke bwe nti, era newaba afuuwa emmindi, byogerwa, nze simulabangako afuuwa emmindi, naye nga azifuuwa. Owulira Nve buwulizi. Yii. Nga afuuwa mmindi gwe ove ku kyalo? Otegedde? Oba afuuwa just mmindi ebya bulijjo? Kakati omwana w'abendi ali lubuto, ali awo, byonna ebyogerwa ebyo bukye nkyasumulukuke bubi. Kimaze ebbanga ki oli okuvaamu olubuto, era neŋŋenda ate muloge. Eh? Ne luno olubuto lwalina lwakamala bbanga ki, ne bino ebyemmindi okubimanya nga omwana oyo nze amuyonseza ku bbeere kuno, era nga ndaba afuuwa emmindi, kimaze ebbanga ki? Ye taata kayogera. Mugambo we wange nono mutabani wange, mwembi ekizibu kyeki? Kakati ekizibu ekyo, maama, mwana abuuzizza, njagala kumanya ono ye maama wange oba si ye maama wange. Ah, yabuuzizza nti ebintu ebimukolwako, yeebuuza nti ddala ono maama wange oba si ye maama wange. Oli yabuuza. Bimutabudde. Yabuuza nze. Namuzaala kinana mwogu Nga bw'oyogedde. Omwezi gwoku ennaku aga essaawa 8 bwe guti. Kitegeeza mwana we yennyini. Bw'eba eriyo omulala, Amuleete. ajja amuleeteko obujulizi obwo. Kakati ekibuuzo Ono ye maama we yennyini. Bw'aba ye maama wange, lwaki ankunamira entakera nankolimira entakera? Maama agambye Musango ki? wasooka Musango ki omuwunamira. gwe nazza? Ogwo omulundi gwakumeka mbu nga Tajjangako ekiyoola. najja ng'ayambadde Tajjangako ekiyoola nga ze kwetondera jjajja anzaala, azaala taata wange, era ne tukola emikolo, maama nandera ku mubiri ogwo nannaaza. Nze Tojjangako kiyoola, mukyala musaayi ne muka musaayi abali emagombe bawummule mirembe. Tebakusanga ku ngoye nga nkunamidde nga nzize kukima ebintu wano, nga nkugambye nti jjajja ŋŋambye ntwale ebintu byange ekiyoola, ntandikira amaka, n'oleeta embazi, jambiya, miggo, biki, nga ntudde naawe ku nkonge eya ffene eyali awo mu luggya. Ogijjukira taata, ffene eyali mu luggya awo? Nedda, omwana ono mba ndi awo nyanula emmwanyi. Ojjukira mwami wange, emmwanyi ze nalina ennyingi nga nsuubula obulungi bwe nti, eh? Omwana ono baabula bubuzi ne Sserunjogi. Bwe baabula ne Sserunjogi, kati ajja negundi ne Kidomoole. Kidomoole yamujja wano n'amutwala, akomawo akutta ebitabo. Bw'aba akutta ebitabo, yatuula ku mmwanyi ebiwuduwudu nga bwe tubyanula bwe biti, n'agamba, "Maama, osibye otyako? Nze gyendi, ekindeese wano okimanyiko?" Nze nedda, nze kunzaalukuka. Nzize kunzaalukuka. Nsonga. Naye ate ng'ennyuma emmanga eri, eh, yasooka n'asamba akaleeku k'omukazi Namigonja, nemunnyonnyola ebigambo bino, wuliriza. Namagonja, eh. Wulira, yasamba endeku y'omukazi ng'anywa omwenge. Omwami oyo gw'olaba. Bannange, ng'anywa omwenge. Nemugamba, mwana wange, toddayo kunywa mwenge, mulina lubaale yewaawo, mulina empewo, mulina ki, mulina empewo. Naye toddayo kunywa mwenge bw'oti. Eh, yasamba akaleku n'akakuba eno nga tukyanywera, bakyanywera mu ndeku. N'akasamba n'akakuba eri, n'asamba akale n'akakuba eri. Kati tukomawo awo, mugamba, mwana wange, ebintu bino bwe biti. Niwe munnyonnyola ne kitaawo, munnyonnyola, tuli aba ne mugamba, kitaawo yalina lubaale bwati ne bwati ne bwati, bye naganye, bye nabadde ŋŋaanye okunnyonnyola. Nnyonnyola omwana ategeere. Eh, mugamba ebintu bino bwe biti ne bwe biti ne bwe biti. Eh, kati omwana ono bw'agenda okuva wano, kidoomoola amutwala, bagenda e Lubongo, simanyi Lubongo, basaba muli mu balokole, eh? Ng'agamba, maama ntunuza mu bintu bye simanyi, naye nga weewuunye nti yasamba obuleku buli. Ne mugamba, kitaawo yennyini yatuulanga ne mukayukiyuki bw'ati mu makaayi ne yeekweka muli, ne tunoonya omuntu omwezi mulamba, naye nga waatudde bw'ati nga lubaale we waabwe yakoze eki, yamukwese. Ekigambo kino, ekigambo mbazzi nagundi wabireeta ebyayogedde. Embazzi naleeta muggo. Kati juli mbadde njija awo, awo wenjija, awo wenjija awo. Tujja agenda kidomola amugjako kuno, agenda okulokoka, n'alokoka, akomawo ne Bayibuli zitya? Satu. Atuula, nyanula emwanyi, yanyanulya nako omwana, mwana mulenzi oyo yanyanulyako, tuyingiza emwanyi zaali nyingi ebiseera ebyo, nga ntunda ekutiya eziwera ennyo ettaano ebiseera ebyo, wali eri mu nnyumba wali gye nalimu. Kati olwamala n'atuula ku mwanyi ku fulusi ekimu, naŋŋamba, maama, nzize ekyendeesa okimanyi ko nze nedda, nzize kunzaalukuka konzo wange, nti nzize kunzaalukuka. Nsonga ki gyakuwa omuzaalukuke? Nsonga ki omwana gye yawa? Saamuddamu kigambo n'ekyo, nagenda nemmenya emigga egyo. Nali nsuubulanga nku, ng'emmotoka zibeeraawo zikima wano enku. Naleeta emigga egyo Ebiri. Ne musimba emiggo, guno ogumu ne ngumugamba guugwo, ogwokubiri guuguno, kati tukubagane. Kitegeeza tewajjayo jambiya. Amazima ga ssebo nennyabo, James muki eyebase wano, ali wali manju, sijjangayo ku mbazzi. Owulidde mama yadde kyayogera? Amajambiya ebyabuwaayirize oyo nagambye nti ajja kuwaayiriza, kuba ne wali era wetwali emmanga wali jjo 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 luno luno nekidoomoole yayogera ebigambo byali bingi nenga Wanje? Nagambye eyo enjo. Omwana abuuza nti yali agudde ku Era ddalu. Gwe lijja kujja. Kogamba terijjanga, tibadde teririiwo. Yajja nadda. Eh? Maama, tokolima, kubanga ensonga eri wano endala, maama agamba. Omwana wange ono mwana wange, ate mwagala, ne bwe mba nfukamidde Mukama Katonda mbasabira. Omusabira. Bonna naye Kubanga mama, Andeeseemu. nze ekibaleese, ndowooza okuva lwedda taata, era nkyogera okiwulira, si kwagala kuyomba na maama, wabula njagala tukwatagane. Mpulira obulumi nga sikwatagana na maama wange, kuba maama wange alina kye yali ankoleddeko mu bulamu, kinnuma. Era n'olukyasembyeyo naleeta engege ya jjajja, ebyennyanja byabula, nengamba mukyala wange, fumba, maama ayagala okulya nnyo omutwe gw'engege ogumuwi mu bulungi, si mu mutima mubi, oba yagumu oba yagumu oba Ebyo nabyadda, yandeetanga ne bokisi, yandeetanga ne bokisi. Bwekiba nti maama ate atandise Bwetyo. kukolima essaawa eno, nja gweddalu, kansabe enve wano ŋŋende. Omulamu andaba guganye, maama ayongera kukolima. Nama bakuyita. Mbadde nkusaba. Maama ayongera kukolima. Tokolinde. Ndaba omulamu era. Sokolindeko. Mbadde nkusaba. Taata yayogere. Tunule, tunule. Maama, tunulako eri wa taata. Nkugamba ebigambo bino biri ebi bibiri. Omaze okukakasa nti omwana ogwomuzaala? Si kukakasa. Oyogera kimu kikakasa, si bwe kiri? Maga omwana yakakasa naga nti gwe maama we, ate nze nkimanyi nga nze ba mwana we. Naye ekyembadde nsaba wakati wo n'omwana oyo. N'abaana bazuna simanyi gy'abeera naye baze ku luguudo. Nze sirina buzibu n'oyo omwana, ne bwe bukeera enkya najja wano nambuuzaako, nze sigaana. N'okugenda kwerosi bakugamba owaaye nti owabidde gundi wamukubye wabutemero bale ne nkusaba omwetondere oba tubongereyo ntamutwongereyo nti aa sijja kusobola mudde ebbali mukanye ekyemu namukanyiza mukomewo naye nga twagala musigale mu kakati naawe nzija gyoli ono omwana wo. Nze sirina buzibu naye. Gumikiriza. Wendi naye akugamba nti oyo maama we mbadde nkusaba nga gwe omuzadde emikisa gy'omwana oyo giwasi w'ebigere byo obwazaala baana bazukulu kyagala okantu era nejjo babadde wano n'abalongo. Bwekakana kyagala okusaba kati omwana aseera omuzukulu abe yansikiranga paka walagi mwanange. Alina ne bwe yatuuma amannya ali nga mujeeko. Bweguma kakati mbadde nkusaba siragidde kive ku ntobo y'omutima gwo, ku ntobo y'omutima sirina gwo. buzibu n'omwana. Ah, ah, bweguma kive ku ntobo y'omutima gwo ogambe mwana wange ebyenakukola n'ebyewankola nkusonyiye. Nze kennyini Ah, gumikiriza. nja fukamira. Tikikyaddamu okubeerawo, njagala tube bumu. Ompite maama, ompite maama. Kyekyekusaba. Bwekyo- Nga Nze nze kivudde mba ku nsooka. mutima. Nga kivudde ku ntobo y'omutima gwo. Ati Ah, si kumala googera maama. Ntandike. Ah, ah. Maama. Makakana. Gwe mwana. Oyo omwana wange, eyo enjo eyo malayika. Gwe mwana, naye mwana wo. Mwana wange. Ofukamire mu maaso ga maama wo ogambe maama wo nti maama wange gwe maama gwonzaala gwe wandaga kita ensobi zenakola nkusaba kuva leero Nsonyiwe. ozinsoyiwe mu maaso go naawe mujja mumuga nti mwana wange nkusonyiwe. Nsonyiwe. Nga kivudde ku ntobo y'omutima ku gwo. ntobo y'omutima gwo. N'otasigala- Kireme kusigala ku mutima. Nga nkubuulira amazima, sirina Nga buzibu. kunikiriza nga kivudde ku ntobo y'omutima gwo Era ate nga kiviira saagala kidde mabega. Era kiviira ddala ku mutima yange, oyo mwana wange. Eri twavuddeyo twakakasizza naye njagala kino kyoba okola naye akikole nga ffena Wano banaleeta nkumbi basime baggyeyo omutima mu ttaka. Omutima nze agulina, nze agulina, era nze ayogera, ndi muntu mulamu, ntegeera bulungi. Nze nja kusaba kino. Nze omwana wange ono mwagala. Maama wange Lwaki mwagala? saagala akakibu Kamalirize. kyayogera. Wuliriza, wuliriza. Njagala nnyo, nja kunyumirwa nnyo emirundi gyonna. Era maama wange njagala nga antunuulira mu kifaananyi eky'omuntu atamwagalizangako kufa. Ekyabaana be. Maama wange njagala nnyo ayogere ekiva mu mutima gwe nga kyekyo kyerufu mu mutima gwe nga nange bwe ndi okubaleeta zino puroguramu. Maama wange oyo atera oziraba ku mativi kuba alina tv omulundi ogutali gumu, era kyemmanyi ajja gitega weba puroguramu ajja girabe akiraba. Njagala abe mumativu. Nze ayagala okutta mmange sandireese bannamawulire ate muttire mu maaso ga bannamawulire. Nandiyagadde maama wange abe mwete mu mutima gwe kugamba abeere muweweevu eri byagenda okwogera gyendi, kubanga omulundi si gumu tutudde mu nsonga nendowooza nti tuzimaze tuteredde, ate nemaliriza nga sifunyeemu. Okiraba kati Maama okitegedde ebyokwogera mukwano. Naye maama wange mbadde njagala agambe nti Seruma wankola kino, kale nkyetonde, ndi mweteefuteefu okusinga Maama, mugambe wabikkako. ekikuluma. Kuba nze ndaba maama ndabika nina kye namukola. Yeyogera mu maaso ga kakaaga. Taata kati nkubuulira, Seruma yagula eyo ekizimbe kiyitirivu, alina goloofa. Mu baana bange abagagga oyo Seruma mugagga yamala, naye ng'oyo maama ye yandiiringirawo okwebakawo. Okiwulidde maama? Owulidde? Lwaki awuliriza Naye ng'ate si eŋŋambo? ye yekka akyogera, bangi. Kati maama njagala kwajja okunkolimira bw'atyo, agambe Seruma wankola kino. Naye ye bw'alaba Nkyetonde. ekyalo, ye bw'alaba ekyalo, alaba batulaba bulungi, bandaba bulungi, bandaba bulungi, naye era bangi nnyo beebuuza, beebuuza. Yawasa kati yansenera ne kunva omuwala ekifi kiri kyenkuga nti nagamba omuwala nti enva Kyekyennyanja. nteese enva nga tezimala, naye maama wange musenereko omutwe. Kati Kale munakyo byesongera yayogera. ngako amazima ga Kati ssimu atandise n'ennyabo. okunsenerako omwana wange abadde nga ndeetera wano. Obadde bba wange, obadde bba wange, oleete enva nkusenere. Bannange. Kyenva ŋŋamba maama wange wabaako kyayogera, njagala abe mumativu. Okay. Wekuba kunsonyiwa, Bw'otabadde bba wange, nsonyiwe nzireete nzisene. nga kijja ku mutima. Lwaki tojja bantu baŋŋambo naawe baako akasenyenta mu mutima, baako akakuŋŋunta mu mutima, buli muntu kyakubuulira bannakisenyente nze bingi. Omwana oyo omulaba? Nyefunira. Mwana wa muto Nyefunira. wange, naye tambuuza. Wuuyo ayogera amazima, oba mbuuza mpitako, yateekawo embalala kayingo. Lwaki tobuuza gwe kitaawo? Naye nga lwe yasembayo okukoma okumbuuza, era maama okuleeta Jangu wano. Maama n'okutuuka okutwala ensonga ku LC nti njagala mutema, nagamba omwana oyo nga balina Tuula oyo wano. balina oyo nga balima omulaba oyo. Ye nsonamuyita otya? Ne mugamba ye nusu Onamuyita otya? wange, ne mugamba Amanda waliwo wabajja balugu wa? wange, Waliwo bwe muba mulima temumutema. kyonna. Okay. Kale. Ono awuliriza nnyo. Ŋŋambo. Okay. Omuyita taata. Lwaki tomubuuza? Aliwa taata wo agamba ono aliwa muddamu omubuuze naawe. Tomubuuza wamma. Asokuleke somoga unasobola kwongera. Lwaki tobuuza taata? Ani aga nti tumubuuza? Hmm? Tiwali wagenda kukuba. Hmm? Lwaki omubuuza? Omuyitako buyisi. Wali nali muyitako, nali ngenda kudda mubuuza, nagamba gwe kati onaawe waleeta Mwana si- ekyana eyo tokyambuuza. Mwana si- Awo nemubuuza. Kati ombuuza? Nenzira nedda. Lwaki tombuuza? Lwaki omubuuza?